Amanya, Mukalaza Augustine, okuva mu budget technical service, ngenda kuyigiriza nga bwe tukwata landa, bwe tugipangulula, bwe tugipanga, bwe tugikozesa, buli kimu kyonna buli kimu ekigikolako. Gwe ye topic ijja tugenda okozesa olwaleero. Landa kye ki? Landa kye kyuma kye tukozesa mu kulanda embaawo, okuzigololo zijjamu ebinnya, ozitereeza, tusobola okuziba jambu bulungi. Kati leero tugenda kuyiga kiki ekikola na buli kimu kyonna na bwe kifaanana munda waakyo na buli kimu na buli paati yaakyo yonna. Kati ka tutandika ogisumulula tulabe buli kimu ebikola landa. Landa yaffe tuba tugipangoludde efaanana bw'eti. Bw'eti eyina obuntu bungi kuliko kano. Kano kolaba kano tukanyola nga tuongeza olulimi oba to adjust and readjust. Kano ke tukozesa nga tuongeza maaso oba emabega. Alete kuliko na kano omulimo gwako ke katereza akambe kaffe kano tuba tukatadde mu bwetu ti ke katereza oba kali ku side entuufu oba tikali ku side entuufu. Kati eno bw'oti bw'oba okalabye bw'oti nga tukataddemu bwe tuti kati wano okalaba ndikateredde kalaba kaba kazannya bwe kati okatereeza tukozesa kano okatereeza mu pozisoni yaako. Kati landa eyina ebintu ebirala kati kano kino kye tukozesa okusumulula landa tukozesa screwdriver kuba yo eyina ekintu kyayo kino okusumulula omusumaali gwaffe guno. Kati kano ke kamba akasala. Eno kata. Ke kambe ke tukozesa okulanda. Bwe kati bwe kafaanana. Ano ke kambe kaffe ke tukozesa. Kino kye kikapu kyayo kye tusiba kuno. Bw'oba tokisibyeko kuno. Bino ebisusunku by'olaba tulanda nga bifuluma tebijja kusobola kukola ki kufuluma. Bwe tusibako kino kyekyuma ekituyamba okusobola okufulumya ebisusunku byaffe. Kati wano landa yaffe tumaze ogipangulula katugenda kuddamu tugipange tukwata kano akambe kaffe n'ekino ekisiba kati bw'oba okipanga ogezaako okulaba ng'oyingiza mu katuli kano bw'oti then n'otambuza bulungi okusobola okulaba ng'okola ki ng'okatereeza bulungi then bw'omala okuyingizaamu okyusa n'olaba nti kino ekintu ekyuma kyaffe kino kiteredde bulungi wano mu maaso ogezaako okulaba nga kiri ku mumwa wano so bwe kiba nga tekiri ku mumwa akambe kaffe kati kajja kulanda bulungi kajja kuba kalanda katematema. Okwogezaako okulaba nga kasibye bulungi wano akali ku mumwa kateredde bulungi bw'omala n'olyoka osiba omusumaali gwaffe bulungi nnyo. N'onywereza ddala bulungi nnyo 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 okulaba nga tekanyeenya. Bwe tumala kino kye tusibye kye kisookako n'okyambazaako bulungi. Okwogezaako okulaba nga kano akambe katebye mu musumaali gutya. Musumaali gwaffe guno ne muno munda kati n'omala n'ossaako kino ekyuma kyaffe bulungi nnyo era nakyo kiyingiriza eno ewagazi wano n'omala n'okisindika mpolampola ekituuka mu kano akannya akatono wano n'olyoka okola ki n'olyoka osiba kati bw'omala n'olyoka osiba bulungi nnyo. N'olaba akambe kaffe oba kakoze ki oba kamaze okutereera bukaba tekateredde tonyoola wano nga tosumuludde kubona wano bumaze okusiba oddamu n'osumulula bulungi n'olyoka onyoola akambe kaffe ne kakendeera okaseetinga nga bw'okola ki nga bw'oyagala kati n'omala bw'omala okatuusa usayizi gy'oyagala n'oddamu n'osiba bulungi n'onyweza bweto landa yaffe nga tumaze ogikuddamu ogipanga bulungi ogikozesa. Omuti gwaffe gwe guno ogezaako okulaba nga
eni waterevu wateka kumuti kuno okwata eni mabega kanda yafu ojikwata mungwata bweti kwatoja jikwata bweti eno tesobola kuba ezitewa ejja kuba eteteredde ojikwata bulungi nola banga lwaki otujikwata bweti kitu yambako okulaba nti eteredde bulungi ojikwata nga eri mukono bulungi kitu yamba okulaba nga ekolashe erodu bawo libata naba kuterera kati nga bola bawano wanebeeranze wanutena bakulanda waniranze wona wano wanutena bakulanda wona wano kitegeezo mutibwa fe gubadde gulimu obunnyanya bwe buti kati bwetu bolanda nolaba genda okulaba nga okoze eki nga bonna buweddemu kati gwonna ogulaba gwonna guteredde kati awo tuba tukakasiza ndi okoze eki omaze okutereera bulungi nnyo awo ng'olekera awo kati walinga wetwagisibe wata wagisibye bulungi nga bwe twabadde tugambye bino tebusobola kufulumamu bulungi ate n'omuti tegusobola kubanga guli simuusi bwe guti guba gusigala rafu kuba guba gutematema butemiikemi gwegwa omugaso gwaffe ogwa landa yaffe n'ogisentinga ndowooza katumaze okulaba landa yaffe okugipanga ogipangulula n'omugaso gwayo andowooza omuyizi waffe asobola ogikozesa bulungi nga yeegendereza na buli kimu kyetunna kyetubadde tumulaga tuyanza nnyo tuyanza ege.